Bakastoma bafe mwena tuba tusako ba Mukasa Electronics banamwe ababa tusako ebye mizindalo buli ekikwatagana ku che mizindalo atenga balina coils ze mizindalo con papers ngambe mpapula ze mizindalo twitter coils spincon socket baina ne spincon ze nyini baina jack pins banana pins emizindalo musaizi zonna baina twitter horns nazo bazina microphones microphone wires baina signal wires signal cables crossover indicator coils mixers amplifiers bakanika nokusubu zemizindalo atenga bannaffe bano bakola nemizindalo ne boxi zemizindalo basangibwa ku energy center room eri B24 beba Mukasa Electronics bafemwe na tubatusako ba Tile Experts Uganda Limited bano bonga basangibwa busabala chibiri banamwe abakugumu kubasibira tayiro mu buli kikacho na oyagala diagonal oyagala square oba interlocking oyagala kusibira fumbiro chinabiro oba shade madala basibane diro mu bulungi bonna atenga bannaffe bano batunda nokusubuza tayiro mu buli kika baina tayiro okuva India baina tayiro okuva China bannaffe bano basange ku namba eno wammanga 0779109103 oba 0753362072 beba Tile Experts Uganda Limited chibiri busabala. Yes, okay, I won't get to what you get them pola pola. I think I'm better jingo junior and gabuli jo. Uko, the canawe, Ugo Manigua, Ugo Manua, MD or Rubuto Kakano. Joe, Ugo and Rubuto Kakano, who, Kati Bururu, the master. Bali Rubuto, nematu ya njini, bafu nye mbuto. Kubanga banyo yeti kumaziga haba sampuni kali. Inasanga yu kwa hila. Amaziga liya haba sampuni. Singaba kuzula ti olimu wala atuse okumanti nozala. Bajia nebaga funa nebaga kunyesa. Kati ya batu manu, ebyadda la banyo yeti amaziga haba sampuni kati bafu nye mbuto. Alasa tu manu. Omanyoku waka, ngubadoli musajia. Kati nyabo ndi iramu, ngenda kuzala antia. Baba sanyu fundo bala babagenda funa batoba abo abalala tebamanyi ntino baliji bawunyiddi engeri gye kiri nti tebamanyi bagamba ugo agende maso n'okuzuula engeri kijyalina okuzuulamu omuntu ayinza okujjamu embuto zino ugo yenga ye akimanya waliwo engeri kubate bawulira batya nti master azadde nti David azadde oba walusimbi butufu no maloba gamba ntino walusimbi azadde akana akalenzi we bakubuza ekibuzo kimundi mukyala we oba mwa owa walusimbi yenyine ti walusimbi yasumulukuse kiba kikambira kinengeri kije kikambira mwaho katika kima yalina okujeno waliwo musawo gwe bali basubira okuba ntindo ye yali aine eddagalerinzo okujjamu embuto zino musawo biyekola kola wuno musawo musajja oli musajja oyagala kusiriwala oyagala kunyononera wano zibika nalumala olubi ebyo tebinkwatako kale amazima master wange yafunye olubuto master wange ali lubuto nkoze ntyo mutaasa musajja yafunye olubuto nti ye ate ekyo amawulire ono gamusanyusiza yamugamba waliwo engeri这样重复个七八次。ne muna kumusamvu, oba munana, olubuto luba lusolo kuvayo.喂药材，再熬制久。na mugamba nedda, pozi muna ku chinana muemu. 八十一天。enna ku chinana mulumu. 有啊。olubuto lu lusolo kuviramu. 牵到的羊犬再把。kati waliwo olujama muna kumusamvu, ne luli olujama muna ku chinana mulumu. 有没有重复呀？有啊有啊有啊！是哪那么古墓？第一，这什么了？对那屋里什么了？过来让我听听听呐！哪里牛啊？不过现在没有。不得哪里有哪样听听牛的里味的哦？我们下午那夜，哎，那不过苦力做不哦不不 ，Master 里耶那比啥比木鲁嘛？我知道这过程很辛苦。哦，见那苦涩了，不容易把米做发哟。他们今天没事，明天努力干木比木你的。阿贤。这一切的辛苦 ，Master Chimani， 我那马路苦涩了，病住院那边给他治的，那为的干嘛？那为啥了？把这害，我为起地完成的木杀家，是什么了苦涩了？阿特瓜比干巴他咪玛尼，医生，又怎么忍心舍下这个？谁住卡？木杀罗曼诺用人家木拉比的，很珍贵。我这帮个车其实不穷。
Master Sonywa, Master Sonywa. Oh, my master Wakubanga, Tumbo. I think a tumbo any younger. A good it was away you. What's it do? Master Chilevo Changa Chevodeco. A Mazigari or Gamira. Ofukira wo buli kimu kikyukira wo ne kifukira dala ekyo mukyala akuze. Ekirevu kivuddeko afunye amabeere. Ne bibiri tandise okukyuka eri okusatu. Wansi wano nga kukundi wagenda wakyuka. Kubanga ebbeere lyalifunye erigendo yonsa omwana. Kati kembuzi masita naye akyuse yenna oba. Kyokka ng'omusawo agenda maaso n'okwogera okugyamu olubuto olwo oyagala nduggyemu naye okimanyi nti nno naawe wali obaddeko omwana omuto yamugamba olabye abaana abo bonna buli kando gye nkolezaawo yonna nti ye eyo kando buli kando waliwo omwana yamugamba n'ekirala okufuna eddagala liri olina okunkaabya sinna yamukuba ngumi n'amugamba si bwe kiri saagala onkube ngumi naawe Chanching na taga njagala nfune feeling ezinza okunzigyamu amaziga nga ga mukwano si bya ngumi anti nzo ngambye oyagala kukaaba kati naye nga nina okusata n'amugamba ago amaziga tegakola toli musajja tulayo ito nkwataako omukwano guli nyenfu n'amaziga amaziga gengamba agu kati amaziga aga agenda kukola atya shata omanyi nti no bebi muwulira asamba kanza ta hachwai wala muwulidde wano ku ddyo nga asamba teekawo okutu olulire nawulira n'afuna n'essanyu ow'ekitiibwa afunye essanyu banekigenda kubeera bulungi mpulira kalinga akatandisa okwebaka kwata nako kakuwulire bannayingo kakutteko masita ebyaddala kino takiraba nga keera atakiwulirangako gye yali abali bukyanga azaalibwa ate nga masita yali si muntu ayagala okugyamu embuto ebyo ebyekisiru yatandika okuwulira okawulira bannange we kasamba ate kalayika ka bebi gaalo n'abakyala ye musanyufu amazima gali ntindo byonna obyogera naye nze ekyokuzaala kye nkyewuunya kyewuunya ngenda kuzaala ntya moke king kitundu kya kusatu bino ebintu byonna biri mu china ng'oyagala obifuna sooka oyingire mu firimu nga tonnagenda mu china onoobinyumiza munno towulirira wabweru nedda omusajja agenda kusumulukuka ng'amba ali tumbo ate nga tumbo eriyanga kati omusawo ono yayagala munyweza mukwatakwatako afune kye bayita amaziga buli kando gy'olabaawo embuto ze zaakavaamu ezo era ye buli lubuto lwe yajjamu zeezo kando z'olabaawo yamugamba mbutuufu saagala masita wange azaale kuba nina omutwala mu westi mu nnaku ezitali zawala saagala obeere muntu mubi omulundi guno kale nze ŋŋenda kuyita mu ngeri yonna yonna kuba masita wange bwe simutuusa mu maserengeta amazima gali nti maserengeta ga china gye nina omutwala buli kimu kijja kuba kigaana katono we yawulira nga kiri kityo yamugamba tofaayo amaziga gatandise okujja amaziga agalina okufuna ye gano waakukwataku aba alina ye byajjukira amaziga gano ne gajja era yatandika okukaaba mutaka n'atandika okusolooza amaziga gano nga waagala embika mpolampola kati bwali bukyali awo yajjanga akaalakaala n'amaziga kacupa kalamba ndeese eddagala ndeese ukongo amazima gali nti n'eddagala olireese naye ate ŋŋenda kuzaala njagala omwana ono mmulabirire masita ate abadde ki omwana njagala muzaala abeerewo masita biwedde ebyaki leka naawe masita nina okugyamu mulina okugyamu embuto zino tusobole okweyongerayo mu maaso yakozesa magiki owuwe n'abafurizingisa bonna asobole okuwa masita w'eddagala kubanga ye masita byayogera mbusimanya ayina ozaala
ekintu ekyo amazima gali nti nno yamunywesa eddagala bonna bonna n'abanywesa eddagala kubanga kimanyi kino ekitonde tekinakuzaala tulina okugenda tweyongerayo ku lugendo lwaffe kubanga tulina okutaasa abantu bonna bonna mu nsi basi matu olubuto luvuddemu abawadde eddagala embuto ne zivaamu baana bawala baawulira ennaku kubanga amazima gali nti nno babadde beesunze okufuna abato baabwe ate nga bali basatu naggwe lusajja gwe kikyokoze bannangosa abaana masita wange abamasita munansonyiwa alina okugenda mutulage bulage olugendo olugendo tujja wano begayiridde fe ngaffe ekitonde ekisajja tetulina kusumulukuka kiba kikolwa kya buwemu ate nga mu butuufu mu bayibuli omusajja okutuuka ekiseera n'oba ng'olitumbu ng'eriyanga baba balina okunoonyerezako nnyo nga bwe wakula masita kyamunyiiza kuba awulira butuufu aswadde nnyo ate oba omuntu abadde atandise okufuna abazima afunye olubuto era ku bino byonna yatandika okuwandika ebigambo wansi kusinziza ku katonda gw'asinza ng'atandika okwetonda mu linnya lya budda ng'atandika okwetonda ku lw'ekyo ekituuseewo n'ekibadde kimutuuseeko mu linnya lya budda mukama njagala okole kye bayita okunsaasira nsaasire onsonyiwe olw'ebyo ebibi byonna bye nkoze amazima biri gali nti nno byenkoze nebyesikoze byonna nsaasira onsonyiwe ensusu tyegenda okwetegereza ng'amazima gali nti nno asaanye naye agende maaso n'okuwandika agende ng'awandika ekiri mu mutima gwe naye kubanga omuntu ono ebyaddala naye nga ye yali asaanye agende maaso n'omwetonderako yagenda mu maaso n'atandika okukoppa masita kyagenda omu maaso n'okukola masita musanyufu naye ng'amazima gali nti nno masita diini temukkiriza kusukka waawe ate nga yali musajja mutuufu nga ye yakula mu ddiini yakulira mu ddiini ddiini agitegeera era mu kugenda mu maaso mwana muwala yagenda mu maaso n'agenda ne masita mu maaso n'okuwandika bigambo bino ebya budda agenda mu maaso yaakompa kino masita kyaba awandiise nga bagenda mu maaso nabyo mwana muwala ekyomukwano takitegeera bulungi naye ng'awulira mulimulimu ekintu ekimubanja ng'omuwala akuliridde naye nga tamanyi ngeri ki gy'ayinza okukitandikamu era tamanyi engeri ki gy'ayinza okukiwonyamu ekimubanja mu mutima kubanga naye wadde nti nno alaba omusajja naye nga tamanyi nti nno omusajja kino ky'ayina okubeera baagenda maaso bo ne masita butuufu yagezaako okulaba oba omuntu ono ddala alina akatwa singa gwakigezaako ziro gyazudde nayo masita ana mu ttaano mwana muwala n'aleeta ana mu ttaano masita ana mu ttaano azirina naye ddiini bye bintu bye bimu byali mu kwetonda wano ddiini eyaawe eya buddizimu bo nga ba monkisi naawe kyokka bannange nayinzakondage bannange akatwa kali luddawa kyokka gw'oli awo munaakufaako ne tumuvaako ne mazakaletsebwa mwana mwana n'aleeta omukwano gw'alina mu mutima kubanga ekimubanja kyo kimubanjibwa masita n'agaana ate nga tagenda kukozesa foosi tagenda kukozesa foosi simanyi bannange oba ndi mubi bubi bannange ye yekka ye yazuula nti ekitonde ekisajja si butwa mu bawala bonna bonna abali mu bwakabaka buno obw'abakyala yekka ye yakakizuula nti abasajja si butwa kumbe tulengera omwana ono eyali eri mu lubiri tumulengedde ali wano mu bigambo bantu bano bye bali mu kuwandiika ate ng'omuwala ono atera kubeera ninabakyala olisinga waabwe tatera kubeerabeera yekka baagenda maaso ne bawandika olugendo oluwanvu ddala bwali buzibye ne butunula nga mu butuufu bakyawandiika agenda mu maaso n'okwetonda ku kiyitibwa eddiini mutaka ono amazima gali nti nno agimanyi kati
kiri choka che yasomye mu kitabu alino kozesa mwana muwalono aingire mu mukwano ninga yenga ye tagina chikola ayagala aingire mu mukwano kubanga kitabo kiri kigamba alimanya omukwano yalimanya geti weri akaitama gabacha agenda maso no kuandika baba gwako singa wawe yabagwako yabagamba kyemulowooza siwe kiri abantu bano mwagamba nti abasajja butwa naye ng'amazima tebalina butwa bwe balimu singa kati twafa dda naffe ebyo byonna byonna mwabisoma dda bajjajja baakola ensobi yamugamba kati mu nsobi yaabwe we tuba tugendera ddala maaso tugende maaso n'ensobi yaabwe webanga baakola ensobi bajjajja bano ku nsobi yaabwe n'abakyalo nansonyiwa ow'ekitiibwa zekangende maaso nkole kye balina okukola kuba abajjajja baawandiika mu kitabo kyabwe tinno abantu abano kitonde ekisajja sitaani ate nga kya butwa yagamba tofaayo ow'ekitiibwa muleke akole kyalina okukola amazima gali nti nno mumuleke akole kyalina okukola abantu bano tebabaagala mu bwakabaka buno kati engeri gye kiri nti baabasse ne batafa kati balina obatwala babateeke mu nnyanja oba omugga guno omugga guno oguta ogwabwe gwe bateekamu abantu abo ababalemereddwa ababa balemye waliwo omugga guli gwe balina ewaabwe nga ogw'omugga gwo nga gwo gwa sitaani abantu ba sitaani bonna bagenderamu ogwo kati ensolo eno gye bayita ddiya yali etegeera nnyo mukama waayo yajja wano enoneko mukama waayo kati mukama waayo agiyitira wano ekitonde kino ekisajja ne bakireeta mu mugga guno ennyanja eno baabagamba tubateeke mu mugga guno ennyanja eno sole ennyanja eno baagikolimira kati bwe bakuteeka ku nnyanja eyo genda n'empewo empewo ne zikutwala wonna gy'olagala kati omwana muwala yenga ye omumbejja alina okukola ekyamaanyi kubanga yetaagala abantu bano bagende bokka awulira omukwano gumulimu kati akuza atya kubanga masita we bamusibye bamutwala masita bamutadde mu kino kino eryato lino mumusukuma agende mumusukuma agende kumbe mwana muwala ensolo eri emuleeta ensolo eri edduka kye bayita okudduka kati yeetegereza alaba sengawe kyakola sengawe agenda mu maaso n'okukola ekintu kino n'agamba nedda oyo muntu wange nengera ensolo eno etegera kye bayita okudduka mu nsozi wali mu maaso mumusukuma agende mumusukuma agende talina mmusanga ensolo eri mu kutegeera kwayo yajja wano yabukawo bubusi yiri neweta enoonya ebbala okulaba nga mwana muwala ono emukasuka etuuke ku gundi eryato liri nakoze atya ensolo eno etegeera bulungi nnyo gye bayita ddiya agenda okwetegereza amazima mwana muwala amaliridde ow'ekitiibwa togenda yagenda okyogera nga buyise ate ng'eryato lino teridda mabega ensolo eno mu kutegeera kwayo yatayimingira wano mwana muwala agenda okutunuulira ng'ajjukiramu ekifaananyi kiri nga bali babiri ne masita ne yeetegereza n'amanya kitufu mwana muwala omukwana agulina ennyanja gye baliko yennyanja eno amazima gali nti nno enkolimire yagwa n'amugamba amazima sinza kukuleka omukwano gumulimu kyekipapula kiri kye kyali kyogera alizuula omukwano kyegutegeeza yoyo alizuula ate okuba nti n'abantu bano bava muno kyokka n'abakyala waaba avudde muno ng'ate avuddemu ng'abadde ali mu mukwano gwa maanyi ebyaddala biri nti nno obwakabaka buno buba bugenda kuggwaawo kati bakoze batya namukadde yagenda mu maaso n'okumugamba ti amazima gali nti nno abantu bano nabatunuulirabo nemmanya nti nno be bantu abagenda okumalawo obwakabaka bwaffe kati kye tulina okukola tulina okugenda mu maaso n'okunoonyereza abantu bano wa gye bali tukomyewo omumbejja ewaka kubanga omumbejja oyo yeyadda ku ntebe ya nnyina eyali maama we ono ye singawe bali mu nnyanja eno enkolimire kati gye balimu mutaka agenda okwetegereza nga gye bagenda amazima gali nti nno tebasobola kudda mabega bo basigala bagenda mu maaso nze mbeera jingo junior nga bulijjo kb production ku 0758480138 oba omaze okunfuna enamba efirimu zino oba 0784649457 oba omaze okunfuna mu namba ezo ate ng'era ziyitamu wansi awo
katebembi onanyize bano bazenga baze wabwe so bavunamirawo sen wukongo chini chiko jo bisha ba chetu saba chide chintu chimu omusajja gwe tututte agenze no mumbejo wafe shanu kuhai sinju tubade tubasaba mumukomyewo owekitiibwa bamututte omusika w'entebe entebe ine yaabwe singa tebakomyawo owekitiibwa ono amazima gali nti nno obwakabaka bwabwe bugenda kuggwaawo masita yagenda maaso n'abuuza omugga guno lwaki bagutusuddemu ennyanja eno yamugamba kintu kimu nti buli gwe baali baweerezaayo eno taddangayo kkowaka nga mulamu buli gwe baweereze n'afiirayo taddayo nga mulamu kati kyeyakola yafunamu enkasi eyo ey'omukono agezeeko okwongera amaanyi mu sipiidi mu lyato lino basobole okutuuka gye batuuka nga bukyali kati Sun Wukong okumanyi ge yali alina yagenda eno mu bire n'atandika okwefuula mpungu agende mu maaso n'okunoonyereza masita we woba ayinza omuzuula awantu wonna w'ayinza okuba nakugambye tugenda mu maaso ekyalo kyonna kiweddeyo kirinda n'abakyala okulaba nti nno n'abakyala oba akomyewo batakomyewo akoze atya okuteesa kwakozeewo n'akola ensalawo gy'asazeewo amazima gali nti ensalawo gy'asazeewo eyinza omuleetera obuzibu oba okumukola ki yagenda mu maaso ng'anoonyereza masita waabwe naye nga yayita amazima eryato tamanyiwa gye lyatwala bamasita kubanga ennyanja eno nnene bwaziba ne buddamu ne butunula nga basajja battu bali wano musajja wattu yali wano mu mazzi eryato otyanga awantu ng'oyimirira wakati mu mazzi nga toyinayo yadde kasubi kolengera oba muti nga toyina yadde lusozi lw'oyengera oba muti eryato eryo we libeera mu nnyanja liringa wonoolaba akawuka nga kali mu kibaafu ekinene eky'amazzi bali mu mazzi ayagala amazzi ag'okunywa naye ng'amazzi gano masa yamugamba ago toganywa woganywera amazima ennyo ntegenda kuddamu egenda kweyongera okukuluma amazzi mabi gano yamugamba ky'olina okukola kintu kimu luma wano ku mukono gwange onywa omusaayi gwange oyinza okuwangaalamukko omumbejja yatunuulira omukono gw'alina okuluma yamugamba nnumaako ofune omusaayi enkalamata ebaluma naye nga tebalina yadde tuzzi twakunywa yeewaayo bamunywa omusaayi bakaza emimwa tasobola mwana muwala mmuluma kuba naye ategeera teyakulira waabwe ye yakulira si musezi yamulumaalumamukko kale naye naye n'amanya ti amazima gali nti ono muntu munnange sisobola kumuluma kati ate ebyembi amazima gali nti nno obudde bwekyansi eggulu litandise okukyankalana kubanga ennyanja eno gye balimu nnyanja nkolimire empewo etandise okweyongera empewo zitandise okwecyanga amazzi gano ennyanja etabuse ennyanja etabuse ate nga bukotonda mu mazzi eri empewo ziri emisamba gy'okumazzi nagyo gigenda maaso n'okutabuka ku kintu ekituuseewo ate ng'amazima gali nti n'abakyala ono omukwano gwatandise gwe mukwano gwe baagamba nti oguyinza okugyawo obwakabaka obw'abakyala naye nga ddala kituufu obwakabaka obwo buggwawo n'omukwano ogwo kati ennyanja yatabuka naye nga waliwo webatuuseeko buli omu wano we bali bombi baweddemu amaanyi yagamba tulayika tufulumye obwakabaka bw'abakyala tubufulumye naye yagamba waaliwo alina osigala mu bwakabaka buli naye waba avuddemu ebya ddala ki ekiddirira yagamba nsobola okufuna scripture eyo ebigambo ebyo byonna byonna nga tekuliko yadde n'ekimu kye babuusi
Nagamba no kubona abona kuna kuna kwebaina kubona aboneri kugendo fukira dala amasanyo tebaina kubona abona jukira mastono amanyi aino kugenda mu south yamugamba mwana muwala ibyaddala oli mulungi naye we waddiyo obulamu bwo olabenga nti nogenda nange ofe nange namugamba ebyo byonna tebirina kyebinkwatako kyamugamba ebyaddala olina okuddayo ewammwe mu bulamu obwaffe obunaddirira nze simanyi naki kyetugenda kukola we bali wano tebasuubira na kuvaawo amazima gali nti teri ayina suubi lituuka ku lukalu wabula ng'ebbanga liisi tulengera eryato lino gye lituuse lirinawe lyekoonye bonna bonna tekuliiko yadde ayina maanyi bonna bakoowu enkalamata ebaluma n'enjala ebaluma enkalamata ebaliko n'enjala ebaluma bagenda okwetegereza eno wannaayo nga waliwo ekyenjawulo kye balengera masita agasituka takyagalina ekitonde ekikazi kigambibwa okuba nti nno kisobola okuwangala n'okusinga ekisajja waliwo geeki gye baatuukako eno geeti yeyawula obwakabaka buno obw'abakyala obwakabaka bulala ne baatuuka mu geeti eno ne bagyetegereza ne bagamba nkituufu kyewuunyisa yeno geeti gye balengedde naye ng'amazima gali nti nno mwana muwala ono talina kusala kuva ku geeti eno ku sitole yaabwe nga bajjajja we baagamba eno geeti talina givaako yamugamba siddayo siddayo mu bwakabaka bw'abakyala masita n'amugamba olina okuddayo kyogamba ogenda kundekerera bw'otyo obwakabaka bwe batuusemu bwakabaka bwanjawulo ku bw'abakyala n'abakyala agenda okwetegereza senga galaba obudde butandise okudda ku bunne bwo ku bunnaabwo kakima akyali eno ali ku supayi asupayinga kulaba oba masita mulaba bagenda okwetegereza bano nga balaba obudde butandise okwonooneka ekigenda mu maaso kyetunaba kitegeera naye nga nnyanja etandise ottabuka kyekiddirira ku bantu bano n'abakyala agenda okwetegereza ono senga ekyalo kyonna kiweddeyo ng'amazima gali nti nno agenda okwetegereza jajja jajja agenda okwetegereza bano beategereza abalaba masita nga masita waabwe alayika atuuse kumbe kakima yakomyewo kakima agenda okwetegereza masita amulengera alengera masita nagamba masita bannange masita n'amugjako enjegere ezaali zamusibwako masita oli bulungi masita ali bulungi ebyaddala naye nga masita tagala genda ne mwana muwala ono yamugamba kale tugende oba nga kyoyagala masita kikakasa oyagala genda ne mwana muwala oba oyagala muleka kale mujje tugende naye nga omukyalo ono alina waatalina kusukka era yagenda otuuka wano nga weggadde kati njagala olabe kye bayita tabbo yali atandise okukurosinga kubanga omukwano yalina mungi kati mukwagala okukurosinga wano amaanyi gali emisambwa ne ginyiiga emisambwa gitandise okunyiiga nakugambye embeera gingo junia nga bulijjo agenda okwetegereza nga awantu wano tayinza kufulumawo awantu wano tayinza kufulumawo kati mukwagala okukikozesa maanyi mukwagala okukozesa amaanyi awulira ayagala kujja eno mu saidi y'abano naye nga amazima gali nti amaanyi agali eri gakkirizibwa kugafuluma kufuluma ekitundu ekyo era nyanja yatabuka emisambwa nyanja neekala mwana muwala tugenda okulengera eno n'abakyala ne jajja omusawo banna bonna bafuuse kye bayita ebibumbe bafuuse ebibumbe bonna bonna ekitundu kyonna nekifuuka ebibumbe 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 emisambwa minyiivu emisambwa minyiivu nga tukulengera omukyalo ono omusika w'entebe masita agenda okwetegereza
gachara bata chitegera na yeye nyini na fukira we chibombe emisambwa jejiri ebyaddala jejiri era emisambwa ejabwe empewo minyivu empewo minyivu hasa agenda okwetegereza ng'omuntu we amazima gali nti yeyewaddeyo ku lulwe afuse ekibumbe yagenda okikwatako ekigwerera bulungi akomyewo kubanga badde amulesi bonna bonna kwekutereera bonna bonna kwekudde engulu kyewoogera kituufu ebyaddala n'amazzi genyini nyini negatandika okuddawo buli kitonde nekiddawo bulungi nnyo baagamba nti omusajja ono singa aba akwagadde nga mubutuufu naawe omukwano ogulina gy'ali n'amala n'akukyawa oba n'akulekawo ensi yonna oba omaze ogisaanyaawo n'ekikulekule ekyali mu mazzi eno nakyo kyali kiwulira nga kyali kisibiddwa amazima nakyo obulamu bwali bulugenze empewo z'abano gyegiri gyeziri ebyaddala jingo junior nga bulijjo KB production ku 0758480138 oba 0786649457 0786 0784649457 eyo nakagifuna newompulira njina naagiriramu naye nga eya bizinesi endala eri 0758480138 firimu ene ekutuusibwako bamukasa electronics ne ba tile experts uganda limited banno abakutuusaako tile ez'omulembe yagenda mu maaso n'atandika okwogera ne mwana muwala ono ng'atandika okwogera sitole ya mwana muwala maama woono omwana yamumuwa akyali muto era maama we yali mukwano gw'ennyo n'amukwasa omwana ono abadde ku ntebe abadde omusika omumbejja baamumukwasa ng'akyali muto era n'amusuubiza ajja mmulabirira amukuze yasaba bulungi nnyo omwana ono okugenda mu maaso n'omukuza naye lwali lumu yagenda maaso ng'alina ekintu kyawulira nti nno kiri eno wansi mu mazzi era obwakabaka buno amazima gali nti nno yalinayo ekintu katonda we yali gy'ali eno ng'alina omuntu gwawulira gy'ali eyo yajja ku mulundi guno n'ajja n'amusiibula mukwano gwe gwe yali amanyi nti nno gy'ali eno n'amugamba kati nafunye omulimu ogw'okukola amazima gali nti nno nnina kati obuvunaanyizibwa era sigenda kuddamu kulaba n'asiibula bw'atyo katonda ono wa mazzi omusambwa ogwali mu mazzi gwe baasiibula we yagusiibula gwanyiiga amazima gali nti nno okuva ku olwo omusambwa ogwo gwanyiigira ddala kyoba olaba nti nno amazzi gano gabadde gaakyankalana nga abantu bano bennyini nnyini omusambwa guno tegubawa kye bayita emirembe gati kuliiko omuntu asobola tambulira mu mazzi ago n'eryato n'awona kati masita agenda mu maaso n'enzikiriza ye agenda mu maaso n'okusaba mukama amuyambe budda amuyambe agende mu maaso amulage olugendo olutuufu gy'ayagala okugenda kumbe bino byonna byonna bye banyumya bamaze obbinyumya ate nga n'eri amazima gali nti nno katonda wono omusajja gyali budda era we yasaba yasaba n'asabira ddala ne bamwanukula bamwanukula kati we tuddako mu mazzi omusambwa guno gulina kye guzudde ekyagwe ekirala omusambwa guno si munyiivu munyiikaavu kubanga gwali gwagala senga ono gogumuwase naye ate senga lwe yafuna obuvunanyizibwa obw'okukuuma omwana yagenda mu maaso n'okukuuma omwana natamuwa budde kati omusambwa guno baagenda mu maaso n'okusinza abantu bano bo nga bo mu kusinza basinza guno omusambwa gwe gubawa kye bayita amaanyi kati balina okusinza empewo ez'omu mazzi zigende mu maaso n'okulwanirira omumbejja ono kubanga omumbejja ono ye alina okubeera n'abakyala yalina obbatwala mu maaso the queen baagenda mu maaso buli omu ne yeesalako enviiri kuba baalina enviiri nga mpanvu kati buli omu yeesalako enviiri enzikiriza yaabwe nga yo weetambula
Besala kembiri zino bagende maso no kuzocha ba empewo zigende maso no kuma omumbe jono afune ekitanga lajo najali kumba omumbe jajali mazima bamujanjaba master agenda maso no mujanjaba kuchatu seo jien tanfan nang fang atenga master ne katonda we yenyini amwanukula kubanga yali muntu wa dini nyo ai yige ren haishi ai zhongsheng na Yamugamba abantu abo balonda wo muntu omwali no gwe bayino gendera ko Shinichi okuvira dala mu mbeera zaabwe zedda naye nga teweerabira oyino genda ku jane eya west jane to the west yamama eno bagiyita monke king ekitundu ekyokusatu naye nga bamugambye ayino continuing ne jane to the west kubanga ayino genda mu west ayina obubaka bwayino tuusaayo waliwo abantu abalina okuyambibwa kati master amazima gali nti nno olugoye lutandise okusumulukuka lukana lukka kubanga ebintu bigenze maaso n'okukola kye bayita okukyankalana ne walunyweza atya telukyasobola kulemerawo gena maso n'okusaba ekiseeri omukama kachima nayo wali yajja n'alunyweza master kati kiri free kiwedde kumbo lugoyi terukyanywerayo akonno kaba kabonero kalala wukongo tofayo bagena maso n'okujjanjaba mwana muwala yenga ye solo kuterera mu mbeera entuufu oba oli awo bagenda tulaga olugendo olutuufu ekkuba ettuufu erigenda otutwala mu maserengeta ŋŋamba singa wabaddewo eddagala ettuufu ne tusooka tuwonya omwana muwala ono naye mu nsi eno wakyaliwo ebintu bingi bye tulina okukwataganako kukolako kyokka ng'eno bantu bano bagenda mu maaso n'okusabira omumbejja waabwe akomewo kati bino byennyini bye baakoleeza omusambwa guli gwazuula nti nno waliwo omuntu agenda mu maaso n'okuba nti nno abuze ate nga omukyalo ono yagenda mu maaso n'okuleka omusambwa guno gagamba nti nalina omuntu gwagenda mu maaso n'okulabirira kati omusambwa guli gutandiso kyankalana eri obunyiivu bwagwo gwagala kuyita mwana muwala akuwulire eddala ebya ddala omukyalo ono asobole omumufumbirwa kyokka ng'ate ye amazima gali nti omumbejja azze engulu yagenda okudda ku kitongole ku kitebe kiri ebya ddala tebe kiri abenga yakulira abali mu bwakabaka bw'abakyala masita agenda mu maaso n'okujjanjaba yamugamba oluvannyuma muze n'ozuukuka mwana wange nfunye ekirooto yakifunye ng'ekirooto ekintu ekyabadde kituuseewo yakifunye ng'ekirooto yalowooza yaloose buloosi olwavudde eri yazirikiddewo kati bano bagenda mu maaso n'omuzannyo bwe bataazannya mu buto bagenda okwetegereza ng'eriyodi amazima gali nti nno liyingiddemu ennabe olunnabe luli mu mazzi luno empewo zino nyiivu kati zinoonya kye bayita ekyokukola kubanga amazima gali nti nno baamulemesa mwana n'abakyala oli anti gwe yali alina okuwasa omusambwa guno gwali gulina kuwasa mukyala ono kati ne gujja nga munyiivu ne gujja nga munyiivu ne gubeeraga bonna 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 gwe gukontrolinga ennyanja eyo yonna yonna etambulira mu kontrol ya guno omusambwa guno gwagenda maaso ne gutandika okwetegereza kamazima gali nti nno abantu abali bano bonna bonna badde basinza basinza kintu kimu kino kati ne gubeeraga gunoonya muntu omu wuuno senga gwe gunoonya
Obisera bya senganga yali akyali muvubuka yanonyereza nazula ntino waliwe ekintu ekiri mazomo eranga kyali kyagala muwasa gwe guno omusambwa yamala naguleka oluva nnyuma olw'okuba ntino yalina omumbejja gwe yali alina okulabirira kati omusambwa guno negutandika kyankalanya amazzi gano oluvannyuma lw'abakyalo n'okusembera gwagala okukuba kye bayita embaga negujja mu kifaananyi ky'olulenzi olugoogoofu jjukira tebakkirizibwa kwagala musajja yenna mu bwakabaka buno bwe balimu kati abakulira empagi emu ku bano eziwaniridde obukulira kye bayita okugaana abasajja oluwagi olwo olumu lwe balumbi balumbidde ddala omukyalo ono singa nekisemberera ddala kyagala kye bayita okuwasa omusambwa gwagala kuwasa singa ensobi gyakola awo yensobi egenda okugwa mu banne bonna gwaleeta omukwano gwonna negusooka gumusukumamu amaanyi bigwerawa negulyoka gusemberayo yamugamba nedda yamugamba ekintu kimu tekisoboka jangu tugende jagu tugende laba omukono tugende bambi onfumbirwe era ofumbirwe emizambwa gyange gyanna emizambwa gwagala kufumbirwa mwana mukyalo ono akoze atya akoze atya omukyalo ono okubaga agenda fumbirwa omusambwa gutaluyo ogulyoka gumutwala gumusembezaayo kati gyegukoma omutwala kando zigenda maaso n'okuzikira yamugamba tugenda kando zigenda kuzikira ate we zikizikiririra mwana muwala naye aba alina okufa nedda aganye aganye neguwulira obusungu negujjula negujjula gwe gukontrolinga amazzi ago gonna nikitotakaiba baguganye baguganye negukuma omulanga muguli gwe omusambwa ogumanyi omusambwa negunyiga negugoba negutandika okudda eri saidi yaani kudduka gulagawa guguno guguno negulyoka gulumba wali mwana muwala negusooka gusalawo nengawo wonna wonna negubuka naye negubuka naye kakima kina gyolaga kakima nalyoka agoba omusambwa kakima omusambwa gwagoba yagukuba omuggo yakuba omusambwa omuggo nakomyawo masita n'omusambwa obwakabaka buno obw'abakyala naye nga gumukomezaawo gumukomezaawo mwana wange badde neeraliikiridde nga mmanyi sijja kuddamu kulaba kakima lwakiraba guguno omusambwa nange mwali badde munfaako bannange munfeeko munfeeko nange ndi muntu nga mmwe bannange n'abakyala yamugamba bambi nkwegayiridde genda negunyiga negukola gutya negukola ku kyokugenda naye nga amazima gali nti nno munyiivu munyiivu nekwesondasonda negulyoka gukola okkuba omulanga omusambwa negulyoka gunyiga kakima yalengera agulaba mukala entuufu mukala entuufu yagukuba omuggo kakima mutye alwanisa omusambwa kakima alwanisa kye bayita omusambwa bigwerawa bigwerawa negusindika amazzi ku katundu kano akaliko banna bakyala akatundu kano obwakabaka bw'abakyala ebabuyira kye bayita amazzi kakima akoze atya neafuukula omusambwa negufuukula amazzi ennyanja nefuukuuka negufuukula amazzi g'ennyanja gonna kati gusezeewo kubasaanyeewo bonna oba muŋŋaanye kambasaanyeewo oŋŋaana otya baŋŋaana nange batugaane waffe omusambwa baguganye baguganye
bakuganye gukuno gutandisa okola kyebaita okulumbaganya ekitundu kyonna tugenda maso mbera jingo junior nga bulijjo atenga ya KB production kajansi boys videos KB production nabagambya yagala bato jitegeke tonyumya bunyumya nengera kyebaita embuyaga wali wonna embuyaga ekubye wano kati ate okumanya omusambwa guli gulwanyisa kyebaita amazzi kwagala basanyawo bonna kwagala basanyawo bonna bakoze batya bakoze batya tugenda maso ekyali kuntandikwa kundabika enyangu mundabika enyangu tukyali muntandikwa kati bagenda maso balina okuyambako ekyalo kino okubanga ndino bakiddisa omusangwa guno baguyimirize gukoze kyebaita olulumbagana lukozesa amazzi gonna gonna okulaba nti no gusanyawo ekitundu kino ate nga gwe gukulira amazzi gano gwe gukulira ennyanja ate ng'ennyanja ngazi kati gukoze gutya gukoze gutya laba kyebaita okulwana bululu akuba kyebaita ayina omukono bululu bululu ayina omukono ayina omukono netyomusambwa tyomusambwa kakima nalyokalwanyisa omusambwa alina amaanyi ge ganjawulo ayina amaanyi ganjawulo omusambwa ogugenda osetinga bwe guti nga kakima yakozedde amaanyi ganjawulo ayina omuggo gwe ayina omuggo gwe nagukanyuga negukola emiggo mingi negukola emiggo mingi jingo junior nga bulijjo bagamba ki mukanaaba jose kanaaba mista lukoda mugamba ki tugenda maaso eno ya jingo junior tugenda maaso alo negufuukuka newafuukuka wonna wonna tugenda maaso ekyali kuntandikwa kugambye kino kyo kirigewe okutandika butandisa jingo junior nga bulijjo alo alo omusambwa kukoze kyebaita okulumbagana kati kakima yalwanyisa omusambwa guli ludda wangu kuba omuggo ku mutwe guguno guguno negukufuukula esaidi yenu negufuukula esaidi yenu abalwanyi ne bawera abalwanyi ne bawera abalwanyi ne bawera kumbe nagwo guwera nkolokooto munemesa muti omuntu munemesa mutya munemesa muti omuntu munemesa muti omuntu muntuwo muntuwo kubanza olyoko mutwali kubanza olyoko mutwali omusambwa guno baali bakolimira mukolumire yali muntu ne bamukolimira ne bamutekeyo wansi kakati saawa zino gufuusa ekyambika gufuusa ekyambika amazzi nyanja gugwononye kyebaita nyanja kyekigenda maaso wano tibiggwerawa biggwerawa biggwerawa omuyimbi tulina omuyeka kingisaha posi owokubiri nyongeza ivan brown tugenda maaso tile experts uganda limited mukasa electronics bukede tv embutikizi KB production mbera jingo junior nga bulijjo negusitula amazzi negusitula amazzi bavija bato manyi jenoomu salongo jingo katandika butandisi nze mbera junior jingo oli abera jeno nze nembera kano awakano ategeka bato tugenda maaso ekyali kuntandikwa alo alo nebakirira eliodi nebakirira eliodi masita naye alina amaanyi ge ganjawulo masita yali musajja mulwanyi ebya ddala kibuyaga n'alumba mu kyalo ekitundu kyonna kiyingiddemu amazzi ekitundu kyonna kiyingiddemu amazzi omusambwa gwagala kulumba bulumi gufuuka ne shaka gufuuka ne shaka yino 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 laba ekyennyanja mu mazzi laba ekyennyanja mu mazzi kakima agenda okwetegereza ngaekiri wano alina kuyamba buyambi nagukuba omuggo mu mugongo gongo wano mu lugongo gongo weyafumita omuggo biggwerawa biggwerawa omusambwa balina okugukolako balina okugukolako masita agenda otuuka wansi mazzi eri agenda okwetegereza ng'ekyalo kyonna kiggweredde mazzi ate ng'abantu abasinga ebyaddala baali tebamanyi kuwuga ekitundu kyonna kyonna kiri mazzi kiggweredde mazzi oluvannyuma olw'okuba nti nno omusambwa gw'ekyanze baagugaana nakugambye embeera jingo junior nga bulijjo nkuweereza action mu buli kika ye awulira nti aneewulira tegeka bato onna w'oli kimanyi firimu yange ogikenga gitegeke yagenda mu maaso n'atandika osaba budda kutuufu ekitundu kino agende mu maaso n'okisaasira alage ekitangaala mu bantu bano bakatonda ng'oli mukkiriza bulungi awulirirawo era ekitangaala tukirengera kwegwa omukono gwa budda era budda gyali ebya ddala mu bana abantu kuba bakkiririza mu katonda waabwe
buli omu munzikiriza ye katonda wo akuwulira era kye yakola mu kyasabye bonna bonna abaali babidde mazzi bonna bonna tobalengera bavaayo oluvannyuma lwa masita omu okuba nti nno mukkiriza era eyagaana okukola ekikolwa kyonna ekifaananyirizaamu ng'ekya Adamu ne Kaawa yakigaana mulundi guno omusambo ogwali gukyuse ogwali gutandise okwonooneka yonooneka kuba gwali mukolimire katonda yasalawo n'agukubonereza mu ngeri ye kubanga yekayo alina amaanyi agayinza okuguziyiza ne batandika okugubonereza kukakane ne bagubonereza ne bagubonereza olaba omuliro gwa katonda olengera omuliro gwa katonda tolinawo oyinza gwekweka masita ali eno wansi atandika okukulaba kubanga yagenda mu maaso n'okusaba budde olengera omukono gwa katonda waggulu omukono gwa katonda gulina kye bayita omuliro ne batandika okwonoona kye bayita omusambwa mu linnya lya yesu kristo kakkana genda tukugoba mu linnya lya yesu kristo kuyokya mu linnya lya yesu kristo sababarabababarabababa mu linnya lya yesu kristo tukumala amaanyi faya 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 kakkana gwimo sitaani genda eri sitaani kuula mu linnya lya yesu va mu muntu oyo mu linnya lya yesu bagenda mu maaso ne bagumala amaanyi omusambwa guno tugulengera bamaze okugubonereza amazima gali nti nno bakolimira mukolimire yali muntu ne bamukolimira kati yali mu mbeera eyo singa katonda bakuvaamu amazima obulamu toyinza bweyagaliramu ne woobeera imoto nga tofa amazima waali egombye ku munno n'afa kuba obeera awo munno n'ofuna emikwano ne gikuula gw'oli awo n'ofuna ebirala ne bakuula gw'oli awo nga gwani ateevuma obulamu so wetuddako ewoomu mbejja aqwintu b yagenda mu maaso ne yeebaza masita ono ku kyakoze nakulabye mu mazzi nga toli musanyufu era nakuloose ng'amazima kyabadde kirooto nga ndaba toli musanyufu nazze ne nkukwatako mu kirooto nga ndaba toli musanyufu era nina akantu ke nakuwadde nga ndoota ye nga ye mwana muwala ekirowoozo kyebya ddala kyali kirala nnyo ekitaali mu masita ono mu bwongo bwa masita yatunuzangaana mu ttaano nga masita alimu ekigambo kiri ekya katonda kusaasidde mu linnya lya budda bye bigambo bye yayogeranga kikanange ono masita nange mu kirooto yamulaba n'amulabira ddala nga masita mbutuufu muntu ne masita akiraba mwana muwala muntu naye ati asanye asooka amuleke yagenda mu maaso n'agenda mu maaso n'agamba ageeti nga yo nzigule era basobola okuddanga mu bwakabaka buno era ebibala byagenda mu maaso ne biddamu ne bimera era omukwano okuva olwo baagutegeera omukwano kye ki baaguyiga omulundi ogwo olwo baayiga ne bamanya nti n'ensi amazima nsingazi yagamba nti nno abantu bano ne we mubeera mutya emirundi gyonna mulina okumanya nti nno budda gy'ali era ekifo kyonna kyaddawo mangu nnyo mu bwaddala obwakabaka buno bwatereera bino byonna babikulaga amazima gali nti omuntu yalizza eri mukama mukama katonda gy'ali era yagaba ye byonna waffe walizza eri mukama ne woba nga tolokosa eddiini n'olokoka mu mutima gwe ne guba nga mutukuvu ebya ddala mukama gy'ali tugenda mu maaso era jingo junior nga bulijjo katugenda okulengera oluvannyuma ennyo nga tulengera mwana muwala ali ne mukwano gwe eno y'ensolo ye yamutambuzanga
era yensolo yokka yokka mwana muwala gyayinza otuulako n'awulira ng'alina emirembe kuba yokka ye yali emutegeera. Era abantu bano ku mulundi guno baabafunira ddala ddala nga balina okuddayo bulungi. Buli omu yatandika omusiibula akatabo ka mutaka kakomawo aka masita, kubanga babazudde si ba butwa si sitaani, tebalina yadde kibi kibaliko okuggyako ebirungi byokka byalina masita ono. Era ku olwo baazuula nti abantu ekitonde ekisajja si kibi, kubanga kye kimu ku kitonde ekigezezzaako ne kibalwanirira abantu bano. Era masita amazima gali nti nno mu kugenda mu jjane eya westi yali alina okweyongerayo bave mu buno obwakabaka bw'abakyala. Kakima mwebale mukitegedde tujja kudda temuyisanga we mubadde mutuyisa bannange. Eyaffe tukumisinga mwana muwala amazima gali nti nno afuddeyo nnyo ku masita ono, ate nga ne masita afudde nnyo ku mwana ono naye nga talina kusigala eno. Amateeka gamulagira alina okugenda mu jjane to the westi. They had a journey to the west before they missed the journey, so they have to go on with their journey to the west. Ne beeyongerayo nga balina okugenda mu journey to the west. Nagambye embeera Jingo Junior nga bulijjo akyali jjo linagambye eyingira munda neweggwa waliwo endala gye bazzaako awaka nayingira olabe. We ziyita dakiika ttaano nga tebannazzaako firimu ng'omanya tekyali. Kati balina okugenda maaso beeyongereyo, era baali baakatambulako akatemerero baatandika okwetegereza nga baali banga batuuse. Bagenda maaso n'okwetegereza ng'ekitundu kino ekkubo lye batutte ku mulundi guno si kkubo ffu, kkubo ttuufu ku lino lye bagutte kati mu mulundi guno. Ate nga firimu eno nagambye ya bitundu, twalaba Monkey King ekitundu ekyasooka ne kyulaba ekyokubiri, kati kino kibadde kyakusatu. Mbeera Jingo Junior nga bulijjo ku maapu eya KB oba mu kilaabu ya KB ebitundu byonna ojja bifuna ebya Monkey King. Ate nga mbadde Jingo Junior nga bulijjo mwebale kuwagira kampuni yaffe mweraba okujjako kantumire bakasitoma bange mwenna abali mu bibanda bino wammanga, ekibanda kya Isma Kikonge kiŋŋamba oyo ow'ekibanda kya firimu n'omupiira. Bakasitoma bange mwenna abatuddemu mbeetaaga mbeebaza nnyo okuba nti nno muwagira KB. Eka naaba n'entumira bakasitoma bonna abali ewa Jose n'eyisima ewa Mr. Lukoda, tubaagala nnyo Junior Lutalo. Ekintu ekyo mukikwatire ddala maaso. Wabula n'entumira abalala Gangu Video Arena mwenna mbaagala, ewa Kasule mbaagala nnyo abali eyo yonna Butalangu, mwebale kulonda Kasule Butalangu. Bwetyo bwegenze mweraba bakasitoma mwenna mwenna. Oh, yes.